oli ku Bokati TV. Leero enkya ne luli Bokati TV. Nkwaniriza nnyo ate mpozi ku Bokati TV walekula mpozi nga ate otulaba ogamba otya. Bad Black azizza omuliro eri omugagga Lwasa. Lwasa wansaba ka animolo oluvannyuma ene kasooke mbuze ku bakyali bange Nakaddu Amina ogamba otya, Eliana Lopez ogamba otya, ate nembuuza ku Abibu Nsereko, Balige ya Hawa ogamba otya, nembuuza ku Anita Jemi wa Bobby naye nkubuuzizzaako nnyo, ate mpozi Imenansi naye balakula mpozi nga kooli Amos Mukisa naye kooli nnyo, abali mu diaspora mwenna n'abali wano ku butaka mbabuuzaako. Kati n'olutalo twagambye oluliwo lwa mukulu Lwasa. Lwasa ka video kagera ne katambula nga mbadde mukalaba, abantu ne bagamba nti obaka animal ka Lwasa katini nnyo. Kakati ye omukyala Bad Black nava nakola comment n'agamba nti anze singa nali wakuwa Lwasa nali nsobola n'okumuwa ekiro kiramba ku ssente z'asasudde okusinzira bwe nalabye akantu ke. Nali nsobola omuwa ekiro kiramba ne yeekeja nga nze bwe nkutta amawulire gange ensoma. Kakati omukulu Lwasa bino ebyamugudde mu matu n'akatambi n'akalaba, kye yakoze n'agenda ku Facebook page ye n'agamba nti amanyiddwa nnyo. Olaba amanyirwa ne malaaya? Yazza musango ki Lwasa atayomba atuke ku serimanyirwa malaaya? Mwana tu bamalaaya babeera n'ebyama oba waliyo malaaya alireeta ebyange simanyi na kumanya. Kakati nno waneeno omukyala Bad Black Masolo Queen waviriddeyo n'agamba Lwasa ongendako mpola, ngenda kukubamu ka live ojja kuntegeera. Wansaba ka animolo ne tutegeeragana akakadde kamu n'ekitundu, rather obukadde bubiri. Kati ebiseera ebyo mu Lwasa omwezi gwali gwa February omwaka guno gwennyini, Lwasa yali ayagala kukoona mukko akoone mukko anyumirwe mukko nga bw'okimanyi. Kakati Bad Black n'amusaba obukadde bubiri. Mu kumusaba obukadde bubiri Lwasa yali tayimiridde bulungi, n'amugamba naye kansooke nkuweerezeko 15 mbukinge deposit abukinge mitwalo 15. Kakati era bwaziweereza bw'ati ye omukyala Chantal Bad Black n'asigaza message eyo. Kati Lwasa bwe yagambye nti mumanyiddwa nnyo olaba manyirwa ne malaaya, omukyala kyakoze ng'akola screenshots eza ssente ezaamuweebwa n'ennamba ya Lwasa nga eraga nti ye yaweereza ssente, n'amannya gali mu Emmanuel Lwasa. Wano omugezi bwebanga wakugulanga ku online ssente oziweererezenga ku ki? Ndowooza ku mobile money agent, kubanga woziweerereza ku simu yo ate obujulizi bubeera bungi nnyo. Kati embeera yeri awo, gwolowooza ki? Kituufu Lwasa yadibositinga oba teyadibositinga? Ngenda muyimbo agambye agenda tukubamu ka live. Katulinde ka live kano osanka natubulira ekituufu. Oba omukulu yalamuza n'asasula nako Abaganda bagiyitanga libooni. N'asasulako kalibondi. Naye ate ebiseera ne bimula oba ebigenda okwejavaana, obaawo Nabatanzi we yakyankalanyiza n'anoba, obaawo enjo we yayingirirawo n'ababuzaabuza. Nina mukwano gwange waneeno agamba naye takyabonaabona n'abakazi. Bino ebyobeera n'abakazi n'akulumya omutwe nga toyina ssente zo, nga tosobola okugula n'ogula ekiro kimu, n'ogenda n'osanyuka n'odde waka nga tewali abanja munne weebaka otulooto. Ate mu birabyo ebizze bivaamu ekizibu ekiri mu kugula nti omuyaaya akwata akatambi obanga nayo setup ne bakwata akatambi n'osaasaana social media yonna. Mubadde mukiraba nga Lwasa atambula. Kinajjukirwa omukyalo ono era alina n'abanene mu gavumenti abaamugulako kko. Alina n'abanene mu gavumenti abaamugulako kko n'asuubiza okubaanika mwe mwali ne bajenero. Kakati afulumiza nirwa Bad Black ono atereka ebyama kuba sebo message ya mobile money eyo mu February 2021 mwana tunze embeera si kyagirina.
kebere nga nagulirako masanyalaze gayaka mbeera sikyagirina naye ndowooza ekimutanudde ajjeyo message eno nga Lwasa adipositinga kuba Lwasa yamugambye malaaya talina naweesula ekyapangisa naye mmanyiire ndowooza namuyimbwa nekimutanula nnyo n'anyiiga n'agamba ono yeerabidde nti yandipositinga nako yandibadde ampa ne ku katiibwa kubanga namuyirawo omubiri nze tebangula mitwalo 15 naye namugamba kale ogira odipositinga bw'ona oyagala okujja odigidemukko ojja kujja odigide nga nze bwe nsoma amawulire gange naye agambye n'agamba nti mwana ttu kyanyamba nako ate saafoolinga victimu wa Kasundo kubanga oba oli awo singa obubiri wali obusasudde nandibadde nfuuse victimu wa Kasundo nti munaye omukulu yanneekulukuunyako akasundo ke ebyo bigambo bya Bad Black biri mu message gwagala okubeera nga olaba message zino obulungi ogisome genda ku Facebook page ya Shanita Namuyimbwa amanyiddwa nga Bad Black ojja kubeera mpozi nga ate ogifuna bulungi nnyo osobole okubeera nga okakasa nti amawulire ge tukuwa ku Bokati TV tegabeera ganjwanjwa n'ennamba eyo kigambibwa nti abayaye batandise ddo gikubako n'okukebera ku mobile money balabe ddala amannya geereeta ga Lwasa mugagga yennyini oli ow'e Masaka oba Bad Black abadde yenyumya bwenyumya kale sijja kubeera nga mpozi nsukka wano eno nyongera bakubiriza okulaba Bokati TV n'okubeera mpozi nga mugenda ku Kabuzi restaurant mufunewo embuzi ey'omulembe ate gwagala okubeera nga ekuleetebwa awo wennyini ku kifo kyo kuba ku nooti 75 2 688 oba nooti 75 4 osobole okubeera mpozi nga te ofuna embuzi ey'omulembe teweerabira okugenda ku channel yaffe ya album performers n'okulaba omuzannyo ekitawuluzi onyumirwe mubeere bulungi mweraba